Tuli wano, Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano, Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano mukwano gw'abangi, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano, Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano tulese byonna byonna, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano, Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano lwakubeera gwe. Yesu, tuli wano, Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano omwami w'abami, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano omwoyo, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano, Yesu, lwakubeera gwe. Tuli wano mukwano gwange lwakubeera gwe. Yono mubiri, Yesu wange kambikuwe. Newayo Yesu nga saddaaka, omuliro guje. Taata omwoyo no mubiri, Yesu kambikuwe. Newayo nga saddaaka, omuliro guje. Omwoyo n'omubiri, Yesu kambikuwe. Newayo nga saddaaka, omuliro guje. Kwaniriza omwoyo omutukuvu Taata n'eggulu n'ensi, oyogera mu kigambo kyo nti abakulembera omwoyo wa Katonda abo be baana ba Katonda. Mukwano gwange nange jangu okulembere buli muntu yenna alina Mukama agenda okumpuliriza. Taata n'eggulu n'ensi aleme kuwuliriza nze wabula awulirize gwe omwoyo omutukuvu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Omwoyo omutukuvu jangu tuweereze ffenna olinnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Yesu yeebazibwe mikwano, mwasiibye mutyeyo. Yeebazibwe nnyo Kristo Yesu Omunnazaaleesi Mukama waffe. Amiina. Amannya Favour Max. Ye mbeebaza nnyo mikwano, mwebale nnyo, mwebalire ddala okwagala Katonda. Amiina. Mwebale okuweereza, mwebale okuyimirira, mwebale okunoonya Mukama. Amiina. Kyonna ky'okola mu bwakabaka bwa Katonda, Katonda agenda kuweerako empeera ennene. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Haleluya. Mwebale nnyo okulayikinga, balayikinga, mwebale okukomentinga. Mukama bwenyo omukisa. Mwebale okusubscribinga, nawe atana subscribinga, atana likinga, atana commentinga, kwegayiridde bambi kikoleko mu linnya erya Yesu. Mukama akwenye omukisa. Amiina. Ate era osharinge. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Likinga, commentinga, sharinga. Amiina. Subscribinga. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Yesu yeebazibwe. Haleluya. Haleluya. Mukama yeebazibwe nnyo. Mbagala nnyo mu linnya erisinga amannya gonna Yesu Kristo omwana wa Katonda, naye Yesu Kristo yasinga okubaagala. Amiina. N'olwaleero nkomyewo amannya nga bagambye omwoyo omutukuvu. Okay, era kangaddemu. Amiina. Amannya Favour Max. Favour Max ye mikwano. Ekitiibwa nkitiisa Mukama Katonda omulamu. Amiina.
tugenda sharinga ku kyawandiikibwa. Haleluya. Mwebale okwagala Katonda. Amiina. Channel yaffe bagiyita Katonda akutula enjegere. Yeremiya 3:27. Haleluya. Amiina. Katonda akutula enjegere, tewali kimulema. Amiina. So mbaagala nnyo naye Kristo Yesu yasinga okubaagala. Amiina. Tugenda sharingako ku kyawandiikibwa. Amiina. Yes. Tugenda sharinga ekyawandiikibwa kiva mu Bayibuli egamba nti omuntu tabeera mulamu lwa mmere. Amiina. Tabeera mulamu, tosobola kubeera mulamu nti olw'okuba mmere. Amiina. So ekyo si kye kibeeza omuntu omulamu. Bangi abalina emmere ate ne bamala ne bateekayo. Mukama waffe yeebazibwe. Naye gwe wonaabeera n'ekigambo kya Katonda mwattu togenda kuteekayo. Amiina. Tugenda kuteekayo ng'ebiro Katonda byakutondera okuwangala tebinatuuka. Haleluya. Mukama agenda kuwangaaza nnyo ate era ekitiibwa kye kirabisibwe ku bulamu bwo. Mukama waffe yeebazibwe. Okay. Katusharinga ekyawandiikibwa. Amiina. Bayibuli egamba kyamateeka bikulayo ekyamateeka essuula eya 3 tugenda kusoma essuula 6. Tugenda soma ennyiriri 6. Tugenda soma ennyiriri 6 mu kitabo ekyo ekyamateeka. Tugenda tandikira ku essuula eya 3 tugenda tandika ku lunyiriri olusooka mpaka ku lunyiriri olw'omukaaga, naye osobola okweyongerayo. Amiina. Tewali nti just wano ffe tugenda somera wano then osobola okweyongerayo n'osoma ekitabo ekyo noddako n'emabega era n'okisoma. Osobola okisoma kyonna. Amiina. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Bayibuli egamba etya? Kyamateeka ssuula 3 kutandika ku lunyiriri olusooka. Awo olunaatuukanga ebyo byonna bwe birimala okukujjira, omukisa n'ekikolimo bye ntadde mu maaso go, naawe bw'onoobijjukiranga mu mawanga gonna Mukama Katonda wo gy'akugobedde. Olunyiriri olwokubiri. Awo olunyiriri olwokubiri lugamba nti n'okomawo eri Mukama Katonda wo n'ogondera eddoboozi lye nga byonna bwe biri bye nkulagira leero, gwe n'abaana bo n'omutima gwo gwonna era n'emmeeme yo yonna. Amiina. Olwokusatu ne lugamba nti Mukama Katonda wo n'alyoka akyusa okunyagibwa kwo n'akusaasira n'okomawo n'akuŋŋaanya ng'akuggya mu mawanga gonna Mukama Katonda wo gye yakusaasaanyiza. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Olwokuna n'agamba nti omuntu yenna ku abo abaagobebwa bw'aba ng'ali mu nsonda z'eggulu, Mukama Katonda wo anaamuggyanga eyo okukukuŋŋaanya. Kiri nti okukukuŋŋaanya era
kimanga eyo era Mukama Katonda wo olwo tuli ku Lwakutaano. Mukama waffe yeebazibwe. Era Mukama Katonda wo anaakuyingizanga mu nsi bajjajjaabo gye baalya, naawe oligirya, era alikukola bulungi, alikwaza okusinga bajjajjaabo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Tugende ku lunyiriri olw'omukaaga. Era Mukama Katonda wo alikukomola omutima n'omutima gw'ezzadde lyo, okwagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna, olyoke obe omulamu. Haleluya. Yesu omulungi yeebazibwe nnyo mikwano. Tulabye nti bw'oba osomye ekitabo ekyo eky'amateeka n'odda emabega n'okisoma, osobola okutegeera Mukama kiki ky'ayogerako. Osobola okugendayo n'okisoma. Ne wano tugenda kiyigako. So Mukama atugamba nti amiina. Mukama atugamba nti olunaatuukanga byonna bwe birimala okukujjira, omukisa n'ekikolimo. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'oba ogenze mu ssuula ez'emabega oba mu ssuula ezo ezisemberedde essuula eno, Mukama ng'alaga abaana ba Isirayiri, amiina, ffe Isirayiri wa leero, nti biki ng'ataddewo omukisa, ng'ataddewo n'ekikolimo. Mukama waffe yeebazibwe. N'abalaga biki bye balina okukola ki? Okufuna omukisa. Then n'abalaga na biki ebigenda okubaleetako okukolimirwa oba ekikolimo. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Bwe banaamuvangako, bwe banaamulekanga ne bagenda ne baweereza bakatonda abalala, Mukama waffe yeebazibwe, ne bakola eby'omuzizo mu maaso ga Katonda. Ebyo eby'omuzizo mu maaso ga Katonda banaakola ki? Banaakolimirwanga. Era n'abalaga nti no bajja kuwaŋŋangusibwa, bajja kugenda mu buddu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Naye kubanga bavudde mu kwagala kwa Katonda, jjukira nti buli w'otuva mu kwagala kwa Katonda obeera oguddewo olujja eri omubi. So akola kyonna ky'ayagala. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. So mukwano gwange, tova mu Katonda, todda mabega. Ate era naawe yali yaseeseetukamuko, nkwegayiridde komawo, kubanga agambye nti byonna, amiina, bimaze okukola ki? Okujjira. Amiina. Bw'onojjukiranga mu mawanga gonna Mukama Katonda wo gy'akugobedde, because buli we tubeera nga tuvudde mu kwagala kwa Katonda, of course tubeera tuvudde mu kwagala kwa Katonda, kitegeeza tuba tetukyali mu Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Mukama atugoba mu maaso ge, kubanga Mukama mutuukirivu, ate aba ayagala omuwulirize okole ebyo by'akola ki? By'ayagala. Kakitegeeza bw'oba tokola by'ayagala, akola ki? Akuviira. Mukama waffe yeebazibwe. N'akuleka n'okola okukola ki? Okwagala kwo. So ekyo saagala kitutuukeko, Mukama okutuviira, kubanga buli Mukama waakuviira, buli wova mu kwagala kwa Katonda, omubi ayingira mu bulamu bwo n'abwonoona. Mukama waffe yeebazibwe. Naye ekirungi kino atugambye nti bwe tunaakola ki? Bwe tunaakomawo, amiina, n'okomawo eri Mukama Katonda wo, n'ogondera eddoboozi lye, nga byonna bwe biri bye nkulagira leero, gwe n'abaana bo
n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna. Mukama Katonda wo n'alyoka akyusa okunyagibwa kwo. Amiina. Buli we tugenda, buli we tukola ebitali bya kwagala kwa Katonda, buli we tuva mu kwagala kwa Katonda, buli we tujeemera Katonda, tunyagibwa. Amiina. Amiina. Haleluya. Nti atugjayo, amiina, anaatuggyako okunyagibwa okwo. Tunyagibwa, amiina, n'obeera bulamu kwegamba. Bw'oba osomye essuula ez'emabega olaba kiki omuntu kyayitamu ng'avudde maaso ga Katonda. Amiina. Awammanta ng'omuzibe, amiina, ng'omuzibe w'amaaso, amiina, ali mu kizikiza. Wammanta okola naye nga toganyirwa, kwegamba ng'omukisa gwa Katonda tegukuliiko. Oba nkyogere ntya? Okakaalukana nga nekyokola toganyirwa mu kyokoze, emikono gyo gye kikwatako tekiraba mukisa, kwegamba oba n'obeera awo nga kwegamba oba nkyogere ntya, ostruglinga mu bulamu, obulamu nga busitwagolinze kubanga waleka Katonda wo n'ogoberera bakatonda abalala. Ate abo bakatonda abalala babuyinike, tebalina kisa. Amiina. Ne bw'onaabagoberera n'okola otya bw'obatereeza tebalitereera. Sitaani tatereera. Yesu Kristo yeebazibwe. Sitaani tatereera, sitaani talokoka. Amiina. So buli bw'ova mu kubeerawo kwa Katonda, buli bw'ova mu kwagala kwa Katonda, buli bw'oleka Katonda n'oweereza bakatonda abalala, bajjayo ebyo byennyini sitaani kyali kyakukola. Sitaani talina kisa. Amiina. Talina kisa yadde n'akatono. Ne bw'ogamba mbu omutereeze mwattu tajja ttereera. Amiina. Era gw'ojja lowooza omutereezeza agamba atya bw'alikutta ng'akwata omulala n'abalala abagambe nammwe muntereeze sinnatereera. Talina ntobo. Haleluya. Kakati munnange mukwano, dduka sitaani komawo eno mu Yesu. Amiina. Akyuse obuki, akole ki, agambye atya Mukama? Okay. Akyuse okunyagibwa kwo, akukomyewo. Amiina. Olyoke olabe omukisa mu nsi eno ennungi, ensi eno ennungi ng'oli mu Katonda. Bw'obeera mu Katonda ensi, amiina, obeera mu nsi ndala. Amiina. Sigambe eno ensi. Amiina. Obeera mu nsi endala kubanga oli mu Yesu. Amiina. So n'agamba nti n'akusaasira n'akomawo n'akuŋŋaanya okukuggya mu mawanga gonna Mukama Katonda wo gye yakusaasaanyiza. Amiina. Kubanga obeera wava mu kwagala kwe, kitegeeza ye aba yakuleka n'osaasaana yonna gy'okola ki, gy'oli, because obeera tokyamuwuliriza, tokyamugondera, omulesewo, omusuddewo. Amiina. Omulesewo, omusuddewo, ogenze ne balala ng'akuleka ng'agamba kankuleke. Amiina. Kati bali balina obuyinike, abo bakatonda abalala balina obuyinike. Amiina. So omuntu yenna ku abo abaagobebwa bw'aba ng'ali mu nsonda z'eggulu, Mukama Katonda anaakugyangayo. Mukama Katonda anaakuggyanga eyo n'akukuŋŋaanya era anaakukimanga eyo. Mukwano gwange, ne bw'oba nga wasiraana, ne bw'oba nga ebintu byatabukatabuka, kuba jjukira ogenda eri budda mu mikono gy'omulabe, akutabulatabula n'akukola ki, n'akuvulugavuluga. Amiina. Nti akuggyayo Mukama, ne bw'oba oli luddawa, ne bw'oba kwegamba. Amiina. Eno mu Yesu kasita tukomawo eri Katonda, ne bw'oba wakaddiwa, Mukama akuba lipeeya n'odda buto. Amiina. N'odda bujja. Amiina. Ne bw'oba nga
kati wasoma ne bw'oba nga kwegamba oli awo amiina nga wasiraana Mukama akuggyayo amiina. So kyekyo mukwano gwange komawo eri Yesu, naawe atannalokoka jangu eri Yesu. Yesu mwesigwa era w'amaanyi era mukulu amiina. Oyinza okugamba nze sisaasaanangako, Mukama waffe yeebazibwe, naye lwaki mpita mu bulamu bwe buti? Oyinza okuba nga yes, naye wano tulaba nti oyinza okuba nga nti tusaasaanira mu nsi oba mu bifo ebyenjawulo, tuva mu maaso ga Katonda. Tuyinza okuba nga mirembe egy'emabega, mirembe gyaffe egimu egy'emabega, abo baakola ki? Baava Katonda ne basaasaana. Kwe kuba nti tuzaaliddwa nga tetumanyi ani Katonda, nga tetumumanyi. Kati ebintu ebyo nti oyinza okugamba naye nze sikola ki, nze nakkiriza Yesu naye ate ebintu bikyagaanye. Oyinza okuba okyaliko obusibe. Mukama waffe yeebazibwe. So kyekyo kyakugambye kati oba olina okukomawo n'okola ki? Eno mu Yesu n'omugamba Mukama otusaasire, twayonoona, twakuvaako, twasamira, twakola bingi, twaloga. Amiina. Tusonyiwe okwonoona kwaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Kubanga naawe kennyini oyinza okuba wakikola mbuto nga tokola kitomanyi, naye ate obutamanya tebutugisaako ki? Musango. Mukama waffe yeebazibwe. Era oba okoze ki? Oba obiyingidde mu bikozi babeerako endagaano ze bakuyingiza mu. Kati tuba tukomawo eno mu Yesu n'atukola ki? Atuggyayo yonna yonna gye baatusaasaanyiza, yonna gye twasaasaanira. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Era Mukama Katonda wo anaakuyingizanga mu nsi bajjajjaabo gye baalya, naawe oligirya era alikola obulungi. So Mukama bwe tukomawo gy'ali, Bayibuli egamba, atugamba mu Yeremiya n'atugamba nti bwe mulikomawo nange ndikuza. Bw'olyawula eby'omuwendo okubiggyamu ebyo ebitagasa, ndifuula akamwa ko okubeera ng'akamwa kange. Mukama yennyini atugamba nti bwe tukomawo gy'ali naye atuzza, atusembeza. Bwe twawula eby'omuwendo okubiggyamu ebyo ebitagasa, afuula akamwa kaffe okubeera ng'akamwa ke. Amiina. Kaali kayitamu ebigambo ebibi ne kakyuka. Mukama n'akola ki? N'akawamba ne kabeera nga kagulumiza erinnya lye. Haleluya. Amiina. So agambye nti naye ajja tukola ki? Ajja tuyingiza mu nsi bajjajjaabo gye baalya. Naawe oyinza okungamba bajjajja bange baali. Bwe tuba twogera ku Bayibuli, weba eyogera ku bajjajja baffe, eyogera ku jjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So abo abaasikira obwakabaka obw'omu ggulu. Amiina. So Bayibuli beeyogerako. Yesu yeebazibwe. Amiina. Agambye nti era alitukola obulungi, alitwaza okusinga bajjajja baffe. Amiina. So kati Mukama agenda kutwaza okusinga bajjajja baffe, agenda kutwaza okusinga bajjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. So tugende ku ssuula ey'omukaaga tulabe tugiyigeko butya bwegamba. Agamba nti era Mukama Katonda wo alikomola omutima era Mukama Katonda waffe alikomola emitima gyaffe nga tukomyewo gy'ali. Mukama waffe yeebazibwe. N'omutima gw'ezzadde lyaffe. Amiina. So twebaza Katonda olw'ekyo. Amiina. Nti bwe tukomawo gy'ali alikomola emitima gyaffe negikola ki? Ne gibeera nga mikomole. Mu ndagaano enkadde baakomolanga abaami ne babaggyako ne babakomola. But this time Mukama Katonda atukomola emitima gyaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Because kati
tukomolebwa emitima gyaffe olw'omusaayi gwa Yesu Omwoyo Mutukuvu amiina n'ayimula emitima gyaffe n'agikomola munda eri omuntu ow'omunda n'abeera nga atukula era ng'asaanira mu bwakabaka bwa Katonda. Ebyo byonna byonna mu kuyita mu kwegayirira Omwoyo Mutukuvu atusindira n'okusinda okutwenkanika ne tuyambibwa kubanga ku lwaffe tetusobola. Amiina. So tusabe Omwoyo Mutukuvu ebyo byonna byonna agenda bitukolera. Amiina. N'ezzadde lyaffe amiina. N'ezzadde lyo bw'obanga osaba weegayirira tewukoowa kusabira zzadde lyo amiina. Tokoowa kusabira mulembe gwo amiina. Gwonna guyingize mu musaayi gwa Yesu. Byonna ebyo biyingize mu musaayi gwa Yesu, mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu amiina. Bereko protection ya Katonda. Haleluya. So n'emitima gy'abaana baffe anaagikomola. Haleluya. Okwagalanga Mukama Katonda waffe n'omutima gwaffe gwonna n'emmeeme yaffe yonna, tulyoke tube abalamu. Mukama waffe yeebazibwe amiina. Mukama agamba nti anaatukomola emitima gyaffe amiina n'egy'ezzadde lyaffe amiina, tulyoke twagale Katonda amiina, n'emmeeme n'omutima gwaffe gwonna n'emmeeme yaffe yonna amiina, tulyoke tube abalamu. Haleluya. Kitegeeza nti okuba omulamu olina kubeera nga oli mu Kristo Yesu. Haleluya. Amiina. Mu Kristo mulimu obulamu amiina. Oyinza ogamba nze nga ndi mulamu, sinnalokoka naye ndi mulamu. Mukwano gwange, obulamu njogera ku bulamu obutaliiko buyinza. Haleluya. Obulamu nga bw'ova wano mu mubiri ate era n'embulamu obutaggwaawo ogenda funa obulamu bw'ogenda ate era ogenda funa obulamu obutaggwaawo obwa Kristo Yesu, obeere wamu ne Kristo Yesu mu ggulu. Haleluya. So neera n'obulamu buno obwa ku nsi nga tukyali ku nsi oleme kubeera nga oyitamu ebiri bye njogeddeko wali eby'ekikolimo. Mukama waffe yeebazibwe kubanga buli bw'ova mu kubeerawo kwa Katonda osobola okubeera omulamu naye ng'obulamu olinga eyaffe edda. Mukama waffe yeebazibwe ng'obulamu tebweyagaza. Mukama waffe yeebazibwe. Oyinza ogamba gundi nina obulamu. Haleluya. Mukwano gwange nsaba okkirize obulamu obutaggwaawo, okkirize omwana Kristo Yesu. Bayibuli egamba nti alina omwana alina obulamu. Amiina. Haleluya. Ate era teyajja kusalira nsi musango wabula yajja tubeere naki n'obulamu. Amukkiriza abeere naki n'obulamu. Mukama waffe yeebazibwe. Tusonyiwe ebibi byaffe byonna byonna ate ntuggyibwayo yonna yonna kubanga Bayibuli eyogera mu Peetero ekisooka 19:18 Peetero ekisooka agamba nti 11:18 ojja kusoma waawo nga tumanyi tetwanulima na bintu biggwawo ffeeza oba zaabu newankubadde empisa zitwalibwa bajjajjaffe ez'obutaliimu naye twanunulibwa n'omusaayi ogw'omuwendo omungi ogw'omwana gw'endiga. Amiina. So omusaayi ogwo gwe gutuyamba, gwe gutukuŋŋaanya okutuggya yonna yonna gye twali twabulira mu nsonda z'eggulu, yonna yonna gye twali twasiraanira. Mukama waffe yeebazibwe nnyo n'atukomyawo n'atusaasira amiina, ne tuba abalamu ne tusikira obulamu obutaggwaawo ne ku nsi kuno ne tulaba obulungi bwa Katonda. Haleluya. Mukama abawe nnyo omukisa. Mbaagala nnyo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Weeyongera okusoma ekyawandiikibwa ekyo, Mukama Omwoyo Mutukuvu ajja kuweyongera okukikubikkulira ate era tweyongere okusoma ekigambo kya Katonda kubanga Bayibuli etugamba, Mukama atugamba nti tubeera balamu lwa mmere yokka naye olw'ekigambo kya Katonda ekiva mu kamwa ka Katonda tubeera balamu. Amiina. Haleluya. Mukwano atannalokoka nkwegayiridde lokoka, okkirize Kristo Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwo. Agenda kulwanira entalo, agenda kuyamba, agenda kwegeyisa ebintu bingi osobola okuwangula mu nsi eno. Amiina. Ate era oyingire eggulu mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda. Okkiriza n'omutima gwo n'oyatula n'akamwako okuweebwa obutuukirivu. Gamba nti ayi Yesu, olunaku olwaleero nzikiriza n'omutima gwange era njatula n'akamwa kange
Yesu okubeera omulokozi wange. Ndokose leero, sangula amannya gange mu kitabo aga Favour Max, mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo eky'abalamu. Oyogera amannya go, toyogera agange. Ogawandiike mu kitabo eky'abalamu. Bw'oli bayita abalonde bo ku lunaku luli, nange mbeera omu ku abo. Kwebaza Yesu kubanga ondokodde. Mukwano gwange olokose bw'oba ozzeemu ebigambo ebyo, era nkusabira Mukama akunyweze. Iye noonya ekkanisa eyimiridde ku mazima, obutukuvu n'obutuukirivu. Amiina. Ebuulira ekigambo kya Katonda. Amiina. Omwoyo Mutukuvu nga wanaaba akuluŋŋamiza mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Haleluya. Yesu abawe nnyo omukisa mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda. Tusabeko ffenna. Tusabeko ffenna era tusabye mu kigambo kya Katonda kino. Tusabe Mukama Kitaffe atuyambe, atukomyewo abaali baamuvaako. Tumusabe atukomyewo, ate era naffe abamulimu abali mu Yesu tumusabe atunywereze ddala era atuggyeyo yonna gye baali batuwaŋŋangusiza, gye twali twawaŋŋangukira. Amiina. Mu bifo eby'enjawulo. Amiina. Atuggyeko byonna ebibadde byasiba obulamu bwaffe, ebyo ebyatukwatira eyo gye twali twawaŋŋangukira nga tetunnaba kukomawo gy'ali. Haleluya. Yesu abawe nnyo omukisa. Kitange omulungi omwesigomyiza ebintu byonna, Mukama nkuddiza ekitiibwa n'amatendo, nkuyimusa nkugulumiza, nkwebaza Mukama Kabaka w'abakabaka, kutendereza era nkusinza. Oli mukulu Mukama, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa. Tewali n'omu akwenkana Yesu, tewali n'omu akufaanana Mukama, tewali n'omu akufaanana Omwoyo Mutukuvu. Nkuddiza ekitiibwa n'amatendo nannyiggunesi. Nkwebaza ku lw'ekigambo kyo Mukama Kabaka w'abakabaka Taata. Nkwebaza Mukama gwatukomyawo mukwano gwange Kitange n'eggunesi, gwatusaasira Mukama Kabaka w'abakabaka, gwatujja mu nsonda z'eggulu Mukama Kabaka w'abakabaka, gye twali twawaŋŋangusibwa, gye twali twabulira Mukama Kitange n'eggunesi. Taata nga twakuvaako mukwano gwange Taata, naye n'otuyamba n'otukomyawo gy'oli Mukama. Oyogera mu kigambo kyo n'ogamba Kitange n'eggunesi nesi si ffe baakulonda wabula gwe watulonda n'otusaawo okubala ebibala Mukama, n'ebibala byaffe bibeerera emirembe gyonna. Mukwano gwange n'eggunesi tukomyewo mu maaso go Mukama Kabaka w'abakabaka nga twenenya Mukama Kitange n'eggunesi byonna bye twakola Mukama, eby'omuzizo gye twawaŋŋangukira Mukama we twakuvaako Kabaka w'abakabaka Taata n'eggunesi, tukuvuddeko mu ndowooza, tukuvuddeko mu bikolwa Mukama Taata n'eggunesi. Mukama Taata Kabaka w'abakabaka Taata, tetuweereriza Mwoyo Omutukuvu mukwano gwange Taata n'eggunesi, tukuvuddeko Mukama Kitange n'eggunesi. Tugenze mu mawanga Mukama Taata, ne tukuleka ku airport Mukama, ne tukkiriranya Mukama Kitange, ne tukola eby'omuzizo mu maaso go Mukama, otusaasire Mukama, otusonyiwe Kabaka w'abakabaka Taata n'eggunesi. Mukama Taata tukwese Mukama Kitange, ne batubuuza Mukama Katonda w'abakatonda Mukama Kitange, okukkiriza kwaffe Mukama Kitange ne tukwegaana Mukama, tusaasire tusonyiwe Mukama Taata n'eggunesi. Tukuleseewo olwa visa, tukuleseewo Mukama Kitange olw'obutuuze, tukuleseewo Mukama Kabaka w'abakabaka mu by'engeri nnyingi Mukama Kitange n'eggunesi. Mukama twagadde emmere Mukama Kitange n'eggunesi Mukama, ne tukwerabira Mukama Kitange n'eggunesi. Batuwadde ssente Mukama, ne tukwerabira Mukama, tusonyiwe Kabaka w'abakabaka n'eggunesi. Mukama Taata twagadde obufumbo Mukama, ne tukwerabira Kabaka w'abakabaka Taata, ne tukuleka Mukama Kitange n'eggunesi, ne tukuvaako mukwano gwange, tusonyiwe tusaasire mukwano gwange Kitange n'eggunesi. Mukama Taata Kabaka w'abakabaka Kitange n'eggunesi, abalala tukuleseewo lw'amamotoka Mukama, abalala tukuleseewo lw'amayumba Mukama, abalala tukuleseewo Mukama Kitange n'eggunesi. Kabaka w'abakabaka lwa mikwano Mukama, twekkiriranyiza Mukama, tusaasire tusonyiwe Mukama Kitange n'eggunesi. Wonna we tusobeza otunaaze Mukama n'omusaayi gwo Mukama, otukuze n'omusaayi gwo Mukama Kabaka w'abakabaka Kitange n'eggunesi. Taata Mukama Kabaka w'abakabaka, twakuvaako Mukama, ne tugenda mu by'amalogo, twakuvaako Mukama, ne tugenda mu by'obusamize Mukama, twakuvaako Mukama, ne tuyiwa emisaayi Mukama, tusonyiwe Taata n'eggunesi. Wonna we twagwa Mukama Kitange n'eggunesi. Mukama Taata we twakulekera Mukama, baatubulira enjiri ne tugaana okuwulira enjiri Mukama Kitange, ne tuvuma ababulizi b'enjiri Mukama Taata, ne tugaana okulokoka Mukama Taata. Nannyini eggunesi tusaasire, nannyini eggunesi tusonyiwe, nannyini eggunesi tulongoose Mukama Kabaka w'abakabaka. Tunaaze n'omusaayi gwo Mukama, otukuze n'omusaayi gwo Mukama Kitange n'eggunesi, otulongoose n'omusaayi gwo Mukama Katonda omulungi, Katonda omwesigwa Mukama. Wonna we tukulekedde Mukama, nga ssekinnoomu Mukama Taata, ng'eggwanga Mukama Kabaka w'abakabaka Taata, ng'abakyala Mukama Kitange n'eggunesi, ng'abaana Mukama, tusonyiwe Mukama Kitange n'eggunesi, kubanga oyogera mu kigambo kyo Mukama, ti bwe tulikomawo Mukama naawe olituza, ti bwe tulyawula Mukama
taata ebyomuwendo okubijjamu ebyo ebitagasa mukama olifuula akamwa kaffe okubeera nga akako mukwano gwange era ogamba mu kigambo kyo mukama taata nanyiguna ensi nti tujje gy'oli tuteese ebi byaffe ne bibanga olugoye olumyufu binaaba byeru ng'omuzira ne biba bitwakadde nga bendeera mukama taata nanyiguna ensi taata binaaba byeru ng'ebyoya by'endiga ti bwe tunaagonda tunaalya ebirungi by'ensi eno naye bwe tunaakalwa tunaalizibwa n'ekitala mukama tusonyiwe mukama tusaasire tunaaze n'omusaayi gwo mukama kabaka wa bakabaka twonoonye tuweereza bakatonda abalala mukama tukugasseeko mukama kitange bakatonda abalala bakatonda ebifaananyi bakatonda ebibumbe bakatonda abo bonna mukama kitange nekunesa ab'omuzizo gy'oli mukama tusaasire mukama tusonyiwe mukama kabaka wa bakabaka tulongoose n'omusaayi gwo otunaalize ddala mukama kitange nekunesa otumaliremu ddala empitambi zonna mu mitima gyaffe mukama kabaka wa bakabaka tegibadde mikomole mukama tatangunesi kubanga tubadde tetukukkiriza mukama tatakomola mitima gyaffe mukama nga byetusanga byetukola byetusanga byetwogera naye mukwano gwange tukomyewo mu maaso go mukama otusaasire mukama kitange n'abakyala bano mukama taata n'abakazi mukama taata n'abaami mukama kabaka wa bakabaka taata n'engunisi mukwano gwange n'abaana mukama tusonyiwe mukama kitange abakadde tusonyiwe mukama kitange abavubuka mukama tusonyiwe abaana mukama abawala mukama taata n'abalenzi mukama tusaasire mukwano gwange otunaaze n'omusaayi gwo mukama otukuze n'omusaayi gwo mu linnya erisinga amannya go Yesu Kristo omwana kutamu kitange nannyini gunesi ogambye mukama ti bwe tunaakomawo mukwano gwange kabaka wa bakabaka gy'oli ne tuwulira eddoboozi ly'omukwano gwange kitange naawe onookyusa mukama kitange taata gunesi obusibe onookyusa mukama kabaka wa bakabaka tatangunesi okunyagibwa kwaffe mukwano gwange kitange negunesi n'otusaasira kabaka wa bakabaka kitange negunesi mukwano gwange n'okomola emitima gyaffe mukama n'egy'abaana baffe mukwano gwange tatangunesi tuli mu maaso go mukama kitange nga tukwegaye mukama tatangunesi kabaka wa bakabaka tukomyewo gy'oli mukama kitange tulabye ekisa mukwano gwange leka tulabe ekisa mu maaso go mukama kabaka wa bakabaka nayigunesi mukama taata otugyeyo mukwano gwange taata yonna ku nsonda z'eggulu zetwasaasaanira mukama otulaga obulungi bwo kabaka wa bakabaka otuyingize mu nsi eyo mukama kitange nayigunesi mukama taata kabaka wa bakabaka ennungi ey'obwakabaka bwo mukama taata otusimbe mukama taata magenda gaffe mu kuyitibwa kwaffe mukama taata kuwatuyitira mukama tunyweze mu kwagala kwo mu bulungi bwo mu kitiibwa kyo mukama kabaka wa bakabaka taata nayigunesi mukama otuteekeko okwagala kwo mukama kabaka wa bakabaka nayigunesi taata tugjeeko mukama kitange byonna mukama bye twafuna eyo gye twawaŋŋangukira mukama tusimbule mukama kitange obutali butuukirivu bwonna obubadde butuula mu mitima gyaffe mukama obwenzi obukaba obugwagwa mukama taata okwaka mukama kitange nanyolugunesi mukama taata byonna mukama okwematiza mukama kitange byonna mukama taata ebisiyaga bifulumye mu nda zaffe mukama bifulumye ebirowoozo byaffe mukama obifulumize ddala mukama taata mu ggwanga obifulumize ddala mukama kitange mu kanisa mukama taata gwe bwe tukowoola mukwano gwange tunyweze mukama kabaka wa bakabaka taata tusimbe mu kwagala kwo yesu tusimbe bulungi bwo katonda wa bakatonda mukama taata ngunesi oleete ebibala bye eby'omwoyo mukama taata bisimbe mu nda zaffe mukama entiisa yo mukama esimbe mu nda zaffe esimbe embaana baffe mukama esimbe baganda baffe taata esimbe emirimu gyaffe mukama taata tuleme kuvangako lwa mirimu tuleme kuvangako mukama kitange taata ngunesi lwa bintu byansi bino mukama kitange wabula tulindirire gwe katonda kubanga gwe katonda ayinza byonna oyogera mu kigambo kyo mukama kabaka wa bakabaka nti tusooke tunoonye obwakabaka bwo n'obutuukirivu bwo ebisigadde binaatongerwako mukama kitange nayingunesi mukama jangu osimba obutukuvu n'obutuukirivu mukama mu nda zaffe mukama osimba obwakabaka bwo mu nda zaffe mukama tuyayaane mukama kitange nga tuyayaanira gwe yesu tuleme kuyayaanira bintu byansi mukama tuyayaane mukama taata nga tuyayaanira kuyingira ggulu mukama so sikukola mukama kabaka wa bakabaka kwagala kwa mibiri gyaffe newankubadde emitima gyaffe yesu nkukowoola mukwano gwange leka okwagala kwo kutuule mu nda zaffe leka okwagala kwo kutuule mu mibiri gyaffe leka okwagala kwo kutuule mu mmeeme zaffe mukama taata tukwagale mukwano gwange okomole emitima gyaffe okomole emitima gy'abaana baffe mukama okomole mukama emitima gy'abakulembeze okomole mukama emitima gy'abasumba okomole mukama omutima gw'ekkanisa mukama taata mukwano gwange omubiri gwe yonna gye gusaasaanira mukama mu biro bino eby'oluvannyuma mukama kabaka wa bakabaka twambaza amaanyi n'obuwanguzi mukama tusobole okuwangula buli nkwezi omulabe sitaani zonna mukama kabaka wa bakabaka yesu nkuyita mukama katonda omulungi katonda omwesigwa mukama tunyweze era otusimbe mu kwagala kwo mukama otusimbe mu kisa kyo katonda omulungi mukama otusimbe mu bulungi bwo mukama tukyawe byokyawa twagale byoyagala mukama tutayingunensi mukama kabaka wa bakabaka nkoola obulungi bwo n'ekisa kyo n'amaanyi go mukama okumaamira eggwanga lyonna uganda mukama okumaamira bannayuganda yonna mu mawanga yonna gye bali mukama kabaka wa bakabaka okuteeka
teeka entiisa yo Mukama ku bulamu bwaffe Mukama weeroboze Mukama kitange n'ensi kabaka wa bakabaka tweroboze mukwano gwange taata bendera yo Mukama ewanikirwe waggulu mu linnya Yesu Kristo mwana Mukama ekitiibwa kyo kirabisibwe Mukama kabaka wa bakabaka n'ensi mukwano gwange taata omuyinza w'ebintu byonna Mukama gwe gwenkoola taata mu masomero Mukama kitange taata n'ensi leka bendera ye wanikibwe Mukama ofulumye byonna ebiragalalagala Mukama ofulumye byonna Mukama ebitakugulumiza fulumya Mukama taata obugwagwa Mukama taata amasomero taata n'ensi oyingiza omwoyo omutukuvu Mukama amaamire Mukama omwoyo ow'emirembe omwoyo ow'obulungi omwoyo ow'essanyu omwoyo ow'obuwombeefu omwoyo ow'amagezi taata n'ensi mukwano gwange buli ekikwesittaza Mukama kifulumye faafaaganya buli nkwesa omulabe sitaani zonna byoto byonna gye babikomera Mukama kitange abayinitiatinga abaana b'amasomero giwayo omuliro mu linnya Yesu Kristo mwana Mukama byasayasa mbirumbagana mu linnya Yesu Kristo mwana Mukama kubanga kyawandikibwa nti nze embazzi ya Katonda erwana kyawandikibwa nti nze embazzi ya Katonda efaafaaganya era ezikiriza obwakabaka bwonna obw'omulabe sitaani betentera njasayasa myoyo gyonna egituula mu bbanga bakabaka bonna batula mu bbanga emyoyo gyonna egifugira egy'amasaza gibetenta njookya omuliro mu linnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu gyonna egifugira mu bitundu babalangira b'ebitundu mbookya omuliro bawanula mu linnya Yesu Kristo mwana Katonda bafaafaaganya bonna abayinitiatinga abaana abayinitiatinga abantu abayinitiatinga abasajja abayinitiatinga abakazi egyo emyoyo gya initiatingi njibe tenta njookya omuliro ngifaafaaganya mu linnya Yesu Kristo mwana Mukama byonna ebikumibwa ku lw'ekkanisa nga birumba ekkanisa emyoyo gyonna egy'abejenti ba sitaani ngyasayasa ngizikiriza mu linnya Yesu Kristo mwana Mukama Yesu nkukowoola jangu omaamire ekkanisa Yesu nkukowoola jangu omaamire abasumba Yesu nkukowoola jangu omaamire ba intercessor Yesu nkukowoola jangu omaamire abasinza Yesu nkukowoola jangu omaamire ekkanisa Mukama yonna omubiri gwe gye gusaasaanira Mukama n'abaava ku mazima Mukama leka obakomyewo mu kisa kyo kabaka wa bakabaka bakutegeere leka bakukyukire mukwano gwange taata bamanye nti gwe Katonda omulamu bamanye nti omulabe yajja okubba n'okutta n'okuzikiriza mukwano gwange bakomewo kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba titosanyukira kufa kwa mwonoonyi naye omubi akyuke Mukama aleke amakubo ge taata akomewo gy'oliirira essanyu lyo Mukama kyenva nkukowoola Mukama taata maamira buli wamu Mukama taata maamira amasomero Mukama kitange taata kwata ku mitima gy'abaana mukwano gwange ogikyuse kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba ti emitima gy'abakabaka gyonna giri mu ngalo zo ogikyusiza yonna gy'oyagala Mukama kwata ku mitima gy'abaana leka bamanye ekyabatwala ku ssomero mukwano gwange badde eri ggwe Yesu kabaka w'abakabaka beetabe mu ebyo ebikugulumiza Mukama naye ebitakugulumiza Mukama leka obibadduse mu linnya erya Yesu bateekeko protection yo Mukama bateekeko entiisa yo Mukama taata baleme kutya bazadde baabwe batye ggwe Katonda omulamu bamanye nti wonna we bali Mukama obeera obalaba kabaka w'abakabaka taata mukwano gwange bakwate ku mukono mukwano gwange balungamye taata mukwano gwange lungamye ebigere byabwe lungamye emikono gyabwe Mukama lungamya Mukama obulamu bwabwe Mukama entiisa yo leka etuule emitima gyabwe omwoyo omutukuvu mukwano gwange kabaka w'abakabaka maamira buli wamu maamira mukwano gwange taata maamira obufumbo Katonda omulungi maamira abaweereza taata maamira ekkanisa yonna Mukama maamira obukulembeze Mukama maamira abonna Mukama kabaka w'abakabaka taata Uganda yonna ensi yonna Mukama gimaamire taata n'ensi ekisa kyo kimaamire kabaka w'abakabaka abantu bakyuke bangi bajje mu bwakabaka bw'Omukama taata n'ensi bajje mu mulyango ogwo omufunda kubanga ogamba nti omulyango taata oguyingira eggulu Mukama taata mufunda n'abagulaba batono Mukama taata leka bagulabe Mukama taata n'ensi bakuŋŋaanye leka bagulabe benyige mu ogwo omulyango omufunda Katonda omulungi Katonda omwesigwa gwe gwenkowoola Mukama taata kowoola revival mu Uganda kowoola ekisa kyo mu Uganda kowoola abantu okulokoka mu Uganda zikiriza obusamize bwonna mu Uganda mbusaanyawo n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu betenta buli kuteesa kwonna okw'omulabe sitaani menyaamenya omwoyo gwa Jezebbeeri ne ku mazzi gy'atuula amangi giwayo omuliro gwa Katonda faafaaganya buli nkwe z'omulabe sitaani zonna buli kuteesa kw'omubi nkufaafaaganya kubanga Mukama oyogera mu kigambo kyo Mukama n'ogamba nti otobonerwa abalimba Mukama n'olusa abalogo kyusa ab'amagezi okudda ennyuma Mukama n'osirwaza amagezi gaabwe Mukama taata y'ensi Mukama taata leka otobonerwa omulimba sitaani era omulalusa oyo omulogo oyo
sitaani ne beejenti be bonna mukama taata osirwaza amagezi gaabwe gadde ennyuma leka okuteesa kwabwe kuleme kulaba mukisa mukama kabaka w'abakabaka nayigunesi leka obatabule mu nnimi omwoyo omutukuvu tuuka gye bateeseza mukama obatabule mu nnimi mukama obazibe ennimi mukama taata obazibe amaaso obazibe mukama amatu baleme kuwuliziganya baleme kuteesa bye bateesa leka byonna byonna bicyankalanye mu linnya lya Yesu Kristo omwana kutamu neetuwakaze magombe zonna nzimenyaamenya zikutula era nzaasaayasa n'omusaayi gwa Yesu zizikkiriza mu linnya lya Yesu Kristo omwana kutamu zimenyaamenya nzisulamu bbomu z'eggulu zimenyaamenya nzisulamu omusaayi gwa Yesu buli byoto byonna ebikumibwa ku lw'eggwanga buli byoto byonna ebikumibwa ku lw'ekkanisa ebyoto ebikumibwa ku lw'abasumba byonna mbifaafaaganya byonna mbizikkiriza byonna mbikutula ebikumibwa ku lw'abaintaseesa ebikumibwa mukama taata nayigunensi mukama ku lwa buli omu mukama ebyagala okusuula abalokole ebyo mbyasaayasa mbyokya omuliro mu linnya erya Yesu ebigaana abantu okulokoka ebiziba abantu amaaso ne balema okuwulira ekigambo kya Katonda ebyo mbimenyaamenya mbikutula mbiteeka ku ttaka mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mbizikkiriza mu linnya erya Yesu mbikutula mu linnya erya Yesu ebyobusamize byonna mbiyiwa ku ttaka mbizikkiriza mbiyiwamu omusaayi gwa Yesu bigaana okulaba omukisa mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda gamindi gonna ge bafuuwa emiddagala byonna bye banyookeza byonna mbisindikamu omusaayi gwa Yesu bisindikamu enkuba y'omusaayi gwa Yesu ebizikiza era ebisaanyawo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda mukama tukowoola ekisa kyo tukowoola obulamu bwo tukowoola emirembe gyo mukama kabaka w'abakabaka maamira mukwano gwange abantu bo taata baleme kwekkiriranya mukama leka tuleme kwekkiriranya kabaka w'abakabaka leka tunywere embwa kabaka bo Yesu leka tunywere mu kitiibwa kyo mukama tukunyweze Yesu mukwano gwange taata kubanga ogamba nti aligumiikiriza okutuusika ku nkomerero yalirokolebwa mukama leka tukugumiikirize leka tulindirire gwe Katonda omulamu kubanga gwe Katonda waffe ayinza byonna oyogera mu kigambo kyo n'ogamba nti laba oli mukama Katonda wabo bonna amalina omubiri n'obuuza nti waliwo ekigambo kyonna ekikulema mukama tewali kigambo kikulema kyenva nkukoowoola mukwano gwange siisira buli muntu yenna mukama bakyafukamidde okuzaala mukama bawunga musaayi gwe ayi gwe Katonda yazaza abakazi ab'Ebbulaniya leka mukama obamaamire obazaze nga bakazi ab'Ebbulaniya mukwano gwange mbawunga musaayi gwa Yesu beetoolooza ennimi z'omuliro gwo beetoolooza ekitiibwa ky'omukama eky'eggulu beetoolooza obukuumi bukabaka w'abakabaka mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mwesabye nga mpita amiina bonna mbawunga musaayi gwa Yesu mponga Chaneno musaayi gwa Yesu mponga bonna ababeerako musaayi gwa Yesu mponga eggwanga lyonna musaayi gwa Yesu abakulembeze abaweereza ekkanisa yonna mukama omubiri gwe gye gusaasaanya ngiwonga musaayi gwa Yesu newonga musaayi gwa Yesu mponga abaana baffe musaayi gwa Yesu mukama taata mbeetoolooza ennimi z'omuliro gwayo omwoyo mutukuvu mbeetoolooza entiisa yo mukama kabaka w'abakabaka abaami mbawunga musaayi gwo mukama abakyala mbawunga musaayi gwo bizinensi ebibuga n'ebyalo mukama byonna mbibonga musaayi gwo kubanga mukama oyogera mu kigambo kyo n'ogamba nti bw'otakuma kibuga mukama abakuumi bakumira bwereere mukama weetooloola obulamu bwaffe mukama taata n'ensi mukama n'ebyaffe byonna tubiwonga musaayi gwa Yesu era tubisiringa musaayi gwa Yesu mu linnya erya Yesu Kristo omwana kutamu mukama kitange tusabye omukisa gwo mukama kabaka w'abakabaka taata nannyini ggulu n'ensi n'obulamu mukama otunyweze mu butuukirivu tusobole okulaba mukama kabaka w'abakabaka obwakabaka obw'omu ggulu tuwummulire tumalirize wamu naawe Yesu mu linnya erya Yesu Kristo omwana kutamu era ne ku nsi kuno mukama otuwe omukisa gwo kabaka w'abakabaka otunyweze otusimbe mu kwagala kwo mukama otunyweze mukwano gwange tukuweereze nga tusanyuka ate era nga tuli balamu mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mukama twesige gwe kabaka w'abakabaka n'abaana baffe na buli kimu ekyaffe mukama kikuyimusenga era kikusinzenga kitiibwa tugulumizenga gwe tulemenga kwegulumizanga mu linnya erisinga amanya gonna erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu amiina weebale omwoyo omutukuvu weebale Yesu Kristo omwana Katonda omulamu weebale kitaffe ali mukulu kitiibwa n'ettendo mbiza gy'oli mukama mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu amiina weebale nnyo mikwano mbeere bulungi mukama abawe nnyo omukisa amiina mukama abawe nnyo omukisa mwebale